Muna Uganda muna ngandava unako uraliru. Na Uganda se Uganda gwandava enchayaliru. Mwaka gugenze. Na yungu kwa ze mochi. Chachibuzo kanchukule kili. Jachedamu. Nze Kivumbi Cyrus. Ndi license officer mu YPA. Chitongo li chirunda mbuzi. Unako uraliru nzo kutegeza. Osobulo kujia nungule mbuzi. Era jangu gule mbuzi mu YPA. Uzerundire tugenda kuyamba ku tugenda kuwa omukozi tugenda kuwa omusawu tugenda kuwa endokwa ezemidde embuzi ezinza okulya so jangu mu YPA ogule embuzi zo era ojja kuziganyirwamu nsigadde nze Kivumbi Cyrus andi mukozi wa YPA tujja kuba basanyufu nnyo okulaba oze ogule embuzi. YPA GOATS Farming Project. YPA.